lives alamanya nzesega amulishidi korana edga wikiri fisali ku kamera tubera no mukuru Calvin Kayanja nabanga tanya nsunga e bankuba cheyo ebizubyo nabe muitamu ono ye solution siwe chirisa solution aha uchogende bulungi omuntu akusanga wa nzembera ko boboli bwero kuba cheyo tewe tubumbula mwafuno mukulembeze mwama tukwava ku kizimbe kusanya obulamu obwo tuwe mukisa tugezeeko kuyamba tutuukire ku WhatsApp number 0757986069 maybe sigando bitukwase nkale twakoze oba tukoze mbozi y'abanku bakyeyo bebazza n'obatabukira bulungi nnyo kati simanyi wano ogenda tabuka kuba olwo ne munnayuganda omulala yakomezeddwayo Julius Sekitoleko okuva mu ggwanga erya Japan kyemmanyi wamulabye mutabukire anti Sina sinza kutabukira muna Uganda oyo. Government ya Uganda yatulaze bunnanfu sinoku agala okulemesa nnyo. Anti yagera ya sate yakoze musango kyogenda. Yagera subscribers tate na atoloka. Bonna bali e Japan bamanyi batukayo batya. Gomanya batolokera mu Olympics. Bobo dwachi te batu wali report buli mwaka baba batolokeddeyo. Bana Uganda bonna bali ebweru. Bali mawanga ga Europe naga mawanga Japan, mawanga ga kulakula. Engenda yabwe bakimanye bulungi. Ekisooka ago ge mawanga gatufugumirako naye nga tegawa bantu bafe opportunity genda kolera waabwe n'otunuulira UK gwange eryatutwala nanti babeera bazzi ba misango ani eryatutwala bawa abantu opportunity free movement ogenda mu mawanga gaabwe okitegeera naye neewuunyiza nnyo gavumenti ya Uganda okulemesa omwana eyagenza okweyiya mbuuza gavumenti ya Uganda yagikoze musango ki ambuulira yasobeza ki wano mu Uganda Uwe, wabadu ya graba msibideli? Aneda! Tebato ikamu manji. Na hii government ya Uganda yata demu wa manji manji. Okuwa galo kule mesa Julius, ne muza wa. Nenga fetu babuza. Nga obu wangu we mwakoze seza kumuna Uganda. E yaku semu Olympics. Ogende Japan yata andiko kola. Musajja yaba nyonyo deni musajja munaku. Government ya lemele lukufuno mwini mwogula vidi ya familia. Kentu use wanukangende nkole naka papula naka teka u. Ndi musajja munaku ninomu kazi warubuto sina mwini. Ninomu kazi warubuto. Mama ne tata po naba tunuli denze. Nyanti kati abamu abu kati ngoyo Julius. Ainzo tu keyo. Ate kubangalia Japan ilimu obutuze. Na abange visitu da visitu ya Uganda. Ya ate chiri no obuzibu. Muna Uganda funo opportunity wero chiri no obuzibu. Ya inagwe ya bie. Nenda ba minisita, nenda ba minisita, ngenda Japan kunoonya Julius. Bana Uganda bameka balwaniride ministry ya mwe bantu mwe. Bana Uganda bameka balajanide government ya Uganda. Nenda airi na mubiru bamukangavula. Olunaku. Baba ino bakangavula. Olunaku, airi na mubiru story yendala, ya bilagalagala. Ono nkugamba mwana duse kufuna opportunity mawanga gali. Minister Nava yo, Minister Nava nenda Japan kunonya muna Uganda yabuze. Bamekaba bawandikidama. Mabalu wamufunaga bamekaba na Uganda bali makomera. Nechi abade tetuanze kwanga. Bana Uganda bameka ababalajanira. Tituli makomera bantu siba. Basajja baganyo tuta. Mwalabu ankoze chini. Omuzungu ankoze chini. Ngate mvayo basajja mwe. Newa banga yagenda chikirida kwanga. Lwacha abatadda. Omuntu okuba poloka ka baba iseko nyo. Ekitufu che mwe inokola temochikola. Na yebwe baba gambo kule mesaya galo kuyitamu. Kumebi umwana ya badekiria. Siri na mulimu. Ata chitufu muba wa minimuchi. Muba agala kochimu kugenda kuba chikirida. Nebu aveyo tunonyeku nzikuru. Tunonyeku nzikuru. Bona abaze bafuna gold medals tubanonyeko. Omuntu wabasaze ugendo kufuna. Mwabadde temusitukiramu. Wadde yabadde amenya mateeka kyakola kibi. Ne mwandye umuzako. Nga bwe wemwe umuzako nsonga endala. Iyo internal affair ya foreign affair tujiwandikira amabwalu ameka. Kuba na Uganda baba babaine ebizibu ebyo. Yagye tusituseko. Zino media houses. Nizivayo nengalabizazo. Julius ali wano. Kamera zimulabyeko wano. Kuba na Uganda abali ebweru abaine ebizibu ebyenjawulo bulijjo muliwa. Niyo lwaki temubyongera. Lwaki abadde kiyononera bana Uganda abalala abaliyo. Abaliyo bagenda batya. Eriyo mu na Uganda yogwe bawe empapulo genda obumbotufu. Banonyerezeeko bali 1%. Naye obungi bonna obuliyo buli kwasalira musiika balala bagenda mu ngeri eyo. Eriyo abasinza okukulaakulanya eggwanga lyo. Kati Minisita navaayo ngenda Japan.
Mabaru ofuna ameka mu office yo. Agaba na Uganda bali makomera. Ngabeta aga mukono ko lwachi to signing ofuka mfudu. Kati nebano bana Uganda kati ngoyo Julius yabadagezo chikirire kwanga. Naye abagwa mu department yo. Department yange Julius bambi wawo nyoko we okujambu kulembeze bwange. Yabadati kati ni nyi. Government ya Uganda nesitule nkuni mose tukachi. Bwe mba muafa mufire dala ku nsonga za abantu baje. Sikwese tula ku mwana badagenda kwe. Bamuziza wano nti bamukute. Bana Uganda bameka abali makomeranga na amabaluwa mugafuna ne miranga ne video muziza bane mutasituka. Bwe mba muafa mufire dala. Ne bavudde yo bakuru ne ngalabizo nazo naza avudde ye za maulire. Eh Julius bamuziza. Bana Uganda rocha bandote mu bakoshoninga ku bantu abatufu abeta go buyambi bwa. Kachanti kati Julius yagambye konti ayagala buyambi bwa Uganda. Nyati yabadde yabagambye konti bamuwambye yabadde ali muswazansi babagambye konti baba yali akiba chikudusa banayuganda bameka abaduse bameka babenye penge bonna bali eyo bani bonna bonna baduka budusa abo nyati waluwense zi district kanga mbuza ambuza yo penge penga ineche papule chimuweso mulimo kuli professional munse yo yatuka yati ne arabika ino butu bonna bawerekera bayimbi ne bapoloka baagenda bakwatsa wazaba yimbi ne bapoloka. Mushigira so government ya Uganda inemere dwo kwale chetu echeto waza chenno manyo bano balazo gwangu minister buli lunako ajana ayogera mututuse bano kusa mutubulire mutuse wako bana Uganda bayine bizibwe tudde ku lukongere abade yakalo gende ya agwe munanyereze ko zimuni mwa bantu besagara ku bwe muba muafa mu fireddala mushigira bwe bafa ba fireddala abana Uganda bamanya bali makomera abali Saudi wa abali wa ne Japani yenyine gwe bajoye yabadagi agalo kweya mulimo abako ati bwaye bidakalalaga nemisange mirale jije batamanyiko lwachi te muyingira mbansonga za abantu akabafuna kati gwe choro waza ntari badako ma waneno na atasibwa bandi bade bamuleka Uganda bade mwagaza ati bandi bade bamuleka na agenda na yiye bibiye ngabwe mutasituka kubebetaga Julius yabade taina cha betaza yabada betaza walabiyeke baruwa yo besimoye ndi ayagala buyambibwa. Nyati ya wada jatu keyo, atakole vita sana. Uganda baji swaza da, Uganda baji swaza da. Mwemu bate mune eti nga bantu bali wabweru. Yate, batu kwayo bati. Mbade mmanyi, nze mutegira yangu. Chomuntu wa wamenye teka, haba ina okuvunaanibwa. Kati wabanga wada atolose, ngatali entaito di kutolo kwa kuwela mjama. Ya menye ya Uganda. Wana tu ina mwaka wa ilaka kugano kutoloka muolimpikisi. Ha? Kuzikamani. Government yeri yandi muvunanye nga yo. Ni mtu alimesa mawanga gonaga defending. Mawanga gonaga defending abantu bago. Kubama nyomwana yo wapolo kera awa. Wale tangula akula na wano. Nechira bitu. Ya kugambe taina mwuri mkati mwagu muwade. Watia nga government yeri ye ya saba. Abakuru wali kuchisawe mbwe kubieza na yevi fana ni yako miyeo. Bitu balaja nila kubimeka abantu wabeta gobu yambi wa mwagutu. Engalabi kuchisawe kumuliango. Imiride wano buawereke duwa kono mu Japan. Tubalaja nila bimeka kuba na Uganda wabeta gobu yambi wa. Sigi ni chayo kane eri nye mfudu. Na yamu na Uganda ya badagendo kweji ya wano. Ne mwangu ya uno kati agenda Japani. Musa suda mauli rego na mukoze bichi. Sente muziteke mubeta gobu yambi wa mwabatufu. Abantu wabali makomera. Abantu wabeta gobu na bali stranded ne kuka embassy zizamu. Abeta aga sento kudanga basa jani na mawanga agu. Muli kumuntu ya bade yeye ya kwe mumalido budo lukubandi muama nyiro kulemesa. Mpisa ya Uganda ya bakulida mwe yo kulemesa ngana bantu mwe. Chita keze Japani waliwa balalaba abawa nga ukande batoroka. Bantu banje Japani ya bali yeye. Bantu mwonaba ingi debate Japani. Bana Uganda bali ye Japani ya mkulembero muendo kumanyo. Bali yeye mkumina mkumi bali yeye bage na mungeri wede. Bagenda kulaba Olympics tebadda. Bagenda kugenda mu bivuru kweyimbisa yimbisa tebadda. Bana Uganda bonna bagenda bwebatyo mawanga ago. Government ya Uganda eremeddwa okunegotiatinga na mawanga gano. Okugagamba kututeerawo emiwenda abantu baagala okugenda yo beyiye bakole batya. Obanwa okubona abadde akoze erinnya. Nga waliwo abalala be bakomya wano. Ate Julius obadde omumanyi wanga mu bino nga tali. Obadde si mumanyi. Obadde omumanyi. Teyina mu government ya Uganda mu ndugu yali ekomeza wano oyo yasose be kubya kubyofana ebyo sibye muli nokola kitegeza sitrobs yagenda kululwe yagenda kululwe ne baba musamu akasende kiri kya bade beneficial nyo kusinga ki bana Uganda banja abaddu so bamanyi e Japan wokaw waliwo abana Uganda abasukka mu nkometa ositegeza ne bebuza government ya Uganda inzo tuwe chiwandiko bantu kawe batya
devenue temosoloza abantu abajja wano sibe basinga okusindika ebintu wano kuva Japan government ya Uganda remedwa tutekawo emiwatwa kututerawo emiwatwa abantu bayingidde batya mawanga ago nga tebaswaziza gwanga nga tebalitaddeko bintu bibi kutandika kusikinga asylum eremedwa kuteseganya n'abantu bana batu colonizing ne bana abantu abayifula aba superpower ndi abantu bafebeta opportunity tokolera mawanga gamu Dani omuntu okusoka okulangirira kubina Uganda ebibina okwekubya amawulire amabi okolera mawanga ago batekewo embeera bakulu bano temutuula nabo nakolagana nabo bokka nga bana Uganda badduse mubye mubatuttemu mutuule nabo mubagambe naye abantu baffe baavu beetaaga mirimu eno batuuseyo batya ngalabi bazituuza mu maofiisi kuvaayo kulemesa kyokka abantu abo baatutta maffe okitegedde gavumenti ya Uganda ke kaseera emanye abantu bali Japan amawanga ga UK Bungereza na wa baswaze gwanga nti mubagoba lwa bisiyaga baswaze gwanga nti mubagoba lwa lwa bufuzi byabo olwokuba baagala omuddo gwa green mawanga gali kekasera mutule n'abantu bano mwina population nene taina mirimu mutule n'abantu bano abantu bano abamawanga ga superpower mawanga gakulakulanye mulaba abantu bayinza batyo genda yunga tebonunye na kifana nkya Uganda Bantu banyiza batufuna ye emirimu. Naye mutuula mu maofiisi kuyisawo ndagaano zammwe za mamundu, za tiagasi, ndagaano zammwe zikwemulira ssente. Ng'abantu abeetaaga okugenda mu mawanga eri temubateereddeewo makubo. Ky'ova olaba nti bakyabaswaza nnyo, Bannayuganda bajjuddeeyo bali ku politika asayiramu na bisiyaga asayiramu, badduka mu bye mubatuttemu, Bannayuganda tebakyabeesiga. Okitegedde? So obutaleetawo mbeera eyo nayakuswaza gwanga lwaki abantu temubateerawo amakuwa endagaano entuufu ebyo bigambo ensi nga Bungereza yatukolonizinga lwaki munayuganda yeetaaga okulwana ennyo okugendayo kiraga bunafu bwa gavumenti otukolonizinga otya n'otatuwa filipas genda mu nsi yo ebyo mbibalekedde naye nga bigambo byo nga bigambo byange ng'omuntu kuba nkimanyi okitegedde y'omukulu bivudde mu kamwa ke Kenyini. Sibi ya Ugandan lifestyle ya mkulu Calvin Kayanja. Julius ndoza ayagala atibwe. Bamute mwana, bamwetondera no mwetondera. Kale, nze sega mulishi.